Kiri ku bwereere Ssekalya MC. Omujjeko empingu, naye njagala obeere kwata amateeka, respect what we are doing. So don't. Twakkaanya ne bannaffe bano aba Uganda Railway Corporation ne tukola n'ekiwandiiko ne tukisaako emikono, nze ne MP n'abakulu mu railway, ne tukkaanya nti abantu baffe tebajja kugibwawo nga tebannasasulwa, tebanaliirirwa, kuba nti bafuna ssente ate batandike obulamu obupya. Olwaleero nga tebatutegeezezzaako, tugenze okuwulira nga bali mu kitundu kyaffe, bali mu kumenya buli kintu kya muntu nga tebawudde, tebasosodde, boonona boonona. Netuukawo okulwanirira abantu baffe, era ensonga lwaki bankutte ne bansa ku mpingo nga bwe mukirabye, lwakuba nti oluvannyuma bamaze ne banta. Naye nga tukivumiridde, kibadde kikolwa kikyamu nnyo, naye olw'okuba nti nwaniride abantu baffe, tusobodde okubaako enzikaanya ne balekera okumenya ebintu, ne tukkaanya nti obuyumba obumu buveewo, ebiyumba ebya wansi fuuti 11 abantu bwe bababeera. Era ne tugamba nti ebiyumba ebyokuvaawo abantu babakkirize babyeggirewo, kubanga kakati gwe bwogenda ng'omenya oba oyonoona buli kimu, oyonoona amabaati, oyonoona emiti omuntu gye yandikozeseza, nti bw'aba avudde awo nga obulamu buganye, asobola okuzimbamu ekiyumba ky'enkoko, asobola okukolamu ekintu ekirala. Era tukanyiza batwadde ennaku 3, abantu be basonzeemu babe nga bejjawo bokka, n'abali eno ekyemmanga babe nga bakola mu fuuti 11. Nabagambye. Where we was the other time. New doors. Bagalo. Bagalo. Osangawo ebintu, olabawo meeya bakikanyiza wansi eri ne tubawa fuuti. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.